شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا الحمد لله العالي الذي لا يعلى عليه حمدا له على هداية على نور الإسلام أصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد ما طلعت شمس النهار وما قد شعشع القمر اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين معاشر الأحبة أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل يقول المولى عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمهها وخالق الناس بخلق حسن بغانا بانجي بسيرام بنانغا بكوناني مكفوشينو أما تندى مجفو بانغا لنغا بغا الله تبارك وتعالى Obudde bwo butwalenga mukumwogerako ebyo ebirungi ebimukakatako Allah okumwogerako Allah subhanahu wa ta'ala mugonderenga nnyo Allah tabaraka wa ta'ala mu byonnabi yakulagira wewale nnyo Allah biyakuziizo kukola dhalikum taqwa ekyo kye bayita okutya Allah subhanahu wa ta'ala Bonoleka Allah biyakuziizo kukola nokola Allah biyakulagira okukola oli mu bantu abagenda okuyingira gye Allah tabaraka wa ta'ala Bonokola Allah biyakuziizo kukola nogaana okukola Allah biyakulagira okukola ojja kuba oli mu bantu abagenda okuyingira omulimu gwa Allah tabaraka wa ta'ala wa iyadhan billah Mwana watu atebu onokole nyo Allah biyakulagira okukola Nogano kulekebyo Allah biyakuziiza okukola Fala raibe Tewali okubusa busa ntulimba tubu muliro Bitambula bibiri leka Allah biyakuziiza okukola Kola Allah biyakulagira okukola Obedemba tubu mujana Tuchongereza kuntugamba abantu nti abango okugondera mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam chabwateka Yenna alijja maso ga Allah Ne bwali bayakola emirimu egyenkana wanga yajemera omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam agenda kuba mbantu bomuliro Tumugondera nyo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tukole byatuwegira okukola mbaka sallallahu alaihi wasallam tuleke byatuziiza okukola ne bwowuliranga kitono nnyo ng'owulira ku mutima gwo kinyoma nti kino nakyo wallahi kireke lwaki nti teyakitwewaza lwakwagala kwe wa innama wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha nabbi talina kyeyogera ng'akyogera kuwagala kwe wabula bwalinga bubaka okuveri Allah tabaraka wa ta'ala tuti Allah buruganda tugondere mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuingire jana ya Allah subhanahu wa ta'ala khutuba ya feyuru wa lero
najitumi erinya nti risalatun message lil'aqil almu'min an yahzan eriyo yategeranga mukirizana kuwale omukirizana kuwale eriyo yenna aljahilu almujrim an yafrah eriyo yenna omwononefu nga amagezi ge tegatuka ku levo ya mukiriza asanyuke bw'oba oyagadde bifunzo ogambe sanyuka nnyo bw'oba oli mwononefu ate nakuwala nnyo mu bigambo by'ogenda okuwulira bw'oba oli mukkiriza risalatun lilmuminin an yahzan wa risalatun lilmujrimin an yafrah message eri abasiraamu bonna abakkiriza nga ŋenda bagamba nti musanyuke munakuwale bwe mbanga ddala muli bakkiriza bw'oba oli mwononefu mu bigambo byange ebyaleero jjamu message egamba nti genda osanyuke nga bw'oyagala mu bigambo byogenda okuwulira mu kutuba yange ey'olwaleero oweekitiibwa Allah subhanahu wataala bwe yatutonda lam yaturukna hamalan bwe yatutonda Allah teyatulekaawo ttayo bal arsala ilaina rusula Allah yatutumira ababaka tebalina kirungi kyebaalaba okujjako nga baakitubuulira wadde ekibi okujjako nga baakitwewaza aradtu an takuna hadhihi khutubatuna njagadde message eyo ebeere khutuba yaffe ey'olwaleero olw'abantu abazze mu mwezi ogwa Ramadan bazze liyastafiidu bafune ekyokuyiga mu mwezi gwa Ramadan njagala bagamba abazze mu mwezi gwa Ramadan ng'ennaku zonna mbadde temulabika litafurah genda osanyuke ne message eno ne muzikito ddamu okujja walilmumin alimu ye obwongo obufumiitiriza nga ddala mugezi sayulazimu almasajida wa yulazimu alibadat agenda kubeera nga yeddako ayongeremu maanyi mu kukola ibadat aqulu ma tasmaun walhamdulillahi rabbil alamin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين رسالة للعاقل المؤمن أن يحزن مسجيري واتقيرانك مكرزة أنا كواري ورسالة للجاهل المجرم أن يفرح مسجيري ويجنا نقول نفو جينا ما سنوك سنوك صحابة يتب أبي ذر أبي سعيد الخدري رضي الله عنه صحابة يتبو أبو سعيد الخدري رضي الله عنه يروزو ببتيكك حديث زنبير زكا نتوى قالوا كوغيركو مبقام ببيخي بياليرو أبو سعيد الخدري رضي الله عنه يقام تنبك يقام عليه الصلاة والسلام انت إذا خلص المؤمنون من النار أبكرزا الله بالي بابا تاسزوكو ينجيرو مريرو إذا خلص المؤمنون من النار أبكرزا الله بالي بابا تاسوكو ينجيرو مريرو حبسوا بقنطرة بغي اندكو السبيبوا بغي اندكو غانبو كدموكو تامبولا بغي اندكو يتولولوا مكفتشيتي وقنطرة شفيتو بين الجنة والنار شري وكتي وجنا نوم ليرو
abakiriza ekigendo basi byawo nga bagenda kuyingira jana bajirengere eriwali temusoka kujiyingira nabyaga matata yataqasuna madhalimahum allati kana bainahum fi dunya mpaka buli omunga amaze okusonyiwa munne ebyali azamanyizibwa wakati waabwe bali bakiriza baina ebyasoba wakati waabwe nga bakiriza bali wano mu kifo ekiyitibwa kantara bagenda kuyingira jana buli omu agamba munne ensonyiwa bye nakusobya tuyingire nga tuli baluganda hatta idha nuqu nabbi agamba nti hatta idha nuqu wahudhibu bwe balimala okutukula nga buli omu talina dhambi ku munne adhina lahum llahu bidukhuli ljanna olwo nno munnange allah alyoka abakkiriza okuyingira ejjana nabbi agamba sallallahu alaihi wasallam nti fawalladhi nafsi muhammadin biyadihi ndayira allah kutta omwoyo gwange mumikono gye la antum la ahadukum bimaskanihi fi ljanna adla bimanzilihi fi dduniya omu muffe abagenda okuyingira ejjana aliba amanye ekifo kye mu jjana nabbi agamba nti aliba buli omu aliba amanye ekifo kye wagenda okuyingira mu jjana teri agenda kuyingira mu kya munne ekyange tojja kiyingiramu nange sijja kuyingira mu kikyo ahadukum omu muffe adla bimanzilihi fi ljanna aliba amanye ekifo kye wagenda okuyingira mu jjana okusinga bw'abadde amanye ekifo kye kyabadde amanyi ku dduniya ewo tewali akulagirirayo ogenda n'ekiro saawa mwenda ogw'ekiro nga n'enzikiza ekutte n'omutamivu mwana wattu amanyiiyo naye omu muffe ajja kuba amanye ekifo kye mu jjana okusinga omuntu bw'amanye ekifo kye ku dduniya hadithi eyokubiri lilmumin an yahzan omukkiriza yenna ajja kunakuwala n'ebigambo by'omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam wabula omuntu nga mwonoonefu agenda kuva mu khutuba eno nga musanyufu wala yamnaani an aqul ekyo tekijja kuŋŋaana kubyogera gwe genda osanyuke va mu khutuba eno ng'osanyuse bw'obanga kyoyagadde okufuna mu kyassanyu va mu khutuba eno ng'onakuwadde bw'obanga kyoyagadde okufuna mu kyakunakuwala an abi saidin alkhudri radiallahu anhu hadithi eyokubiri eva ku abi saidin alkhudri radiallahu anhu mpanvu nnyo hadithi eweza ng'empapula bbiri mpanvu nnyo lakin fi hatha alhadith naye mu hadithi eno mbaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam yalaga abantu nga bakuŋŋaanye mu bbaliro maaso ga allah tabaraka wataala bogerezeganya ne allah subhanahu wataala laisa baini wa bainahu tarjuman laisa bainaka wa baina rabbika tarjuman nga wakatiwa wakatiwa nga ne wakati wa allah waffe tewali avuunula buli mwayogera ne allah mu lulimi buli omu lwategeera obulungi allah ligamba eddoboozi ligenda kufuluma ababadde basinza allah basigale wano ababadde basinza bye basinza buli omu agenda anoonye kyabadde asinza abakafiri bagenda kunoonya yesu kristo abakkiriza abasiraamu tugenda kusigalawo awo n'abannanfuusi bagenda kusigalawo awo abannanfuusi bagenda kusigalawo awo mu bbaliro allah kyatugamba subhanahu wataala oluvannyuma allah agenda kujja mu bali bagenze ne be baali basinza abakkiriza tugenda kusigalawo awo n'abannanfuusi kulwokuba nga twawangaliranga wamu mizikiti allah agenda kulagira buli yenna yali asinza allah avuuname allah kyagamba nti wayudawuna ila sujuudi fala yastati'uun khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla dhalika alyawmu alladhi kanu yu'adun abannanfuusi bagenda kulemererwa okuvuunamira allah subhanahu wataala ekyo nno kyekiryawula wakati w'abasiraamu n'abatali basiraamu n'abannanfuusi abakkirizaawo nyini mu kifo nga tebannayingira jjana bagenda kubuuza allah kubanga tebannamulaba bagenda kumubuuza nti twagala kulaba ku allah waffe bw'anajja wano arafunaahu tujja kumutegeera
Allah agenda kujja mu kifaananyi kya Allah. Abakkiriza tugenda kumutegeera nti Allah waffe, era tugambe nti hadha rabbuna, oye Allah waffe, anta rabbuna, tugenda mugamba nti Allah gwe Allah waffe subhanahu wa ta'ala. Nabbi agamba nti thumma yudrabu aljisir, oluvannyuma Allah agenda kuteekawo jisir, olutindo nga lugenda kukubibwa waggulu w'omuliro, tulutambulireko tugende mu kafo kali k'enkulembeze okwogera akayitibwa Kantara. Abakkiriza bonna bwe bagenda okusinkanira jisrun, lutindo olugenda okukubibwa ku Jahannam. Allah bwe yali alwogerako yagamba nti wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, teriyo muntu abagenze ku bikatonda byabwe n'abagenze ku Yesu bagenda kukomawo ku lutindo wano. Allah kyagamba nti wa in minkum, teriyo muntu mumwe illa wariduha, okujjako ng'agenda kuyita ku lutindo luno. Kana ala rabbika hatman maqdiya, bwatyo Allah bwe yasalawo tugenda kuluyitako. Nabuwele alogerako yagamba nti ahaddu min asaif wa adaqu min ashar, olutindo olugendo kubibwawo lutono nnyo, lusinga oluviiri obutono, katono nnyo kasinga oluviiri, ate kasala nnyo kalinga jirita. Nabbi yali alogerako yagamba nti alaiha kalalibun, olutindo luliko amalobo agakolobola abantu nga gabasuula mu Jahannam. Buli aliyitangako n'atuuka eri, ekifaananyi kakasa kirabika bulungi nnyo. Buli aluliyitangako n'atuuka eri, Nabbi yagamba nti minhum man yamurra alaiha karihin, waliwo abagenda oduyitako nga balinga mpewo buwewo, mpewo buwewo ng'ali eri. Waliwo abagenda oduyitako nga balinga lutemya lwa liiso, minha man yamurra alaiha kalbarqin, waliwo abagenda oduyitako nga balinga lutemya lwa liiso ng'ali eri. Waliwo abagenda odwavulako obwavuzi nga n'omuliro bwe gubookya, ennimi z'omuliro bwe ziba. Naye buli aliruyitako n'atuuka eri, ekizibu kyali baalusanzeeko agenda kukyuka atunule gy'ava, agenda kwogera ekigambo. Bannabbi bagenda kukyogera, abakkiriza bagenda kukyogera, bagendanga kugamba nti allahumma sallim, allahumma sallim. Allah baliyingidde ku lutindo luno, Allah bayiseeko, bayiseeko Allah, bataasi bayiteko nga kyebalabye ba baluyiseeko. Wallahi si kyangu, ndibeeramu olibeeramu. Lilmuminin an yafrah, lilmuminin an yahzan, omukkirizana kuwale. Walilfajirin aljahilin an yafrah, yatamanyi nga mwononefu agenda asanyuka ewulire ebigambo bino. Nabbi yagamba nti wallazi nafsi muhammadin biyadi, ngayogera hadithi eno yagamba nti ndayira Allah kutta omwoyo gwange mu mukono gwe. Ma minkum bi ashaddi munashadatin istiqsaan li akhihi fi dunya, teriyo muntu yali akubye nkayana, yali akayanyiza muntu, yali adisikasinze muntu, teriyo muddu yali adisikasinze muntu kuno ku dunia ng'abaddu abali babamaze okusala olutindo ne baluyingira nga bagenda kuyingira jana, bwe bagenda kudisikasinga na Allah tabaraka wa ta'ala nga bamugamba ebigambo bino bye njagadde bigende fi udhuni kulli ahadin mumin, bigende mu buli matu g'omusiraamu yenna abiwulire. Bwaba mwononefu an yafrah, bwaba mwononefu agende nga asanyuse, bwaba mukkiriza agende nga anakuwadde. Abakkiriza bagenda kugamba Allah nga balaba ebitonde ebiyiika mu muliro, ebitonde ebiyiika mu muliro biyitiridde obungi, batuuse eri bayingidde jana, bagenda mugamba Allah ebigambo bino, bagenda mugamba Allah ebigambo bino, bagenda mugamba nti rabbuna, Allah waffe,
mubantu abayise mulira wanseyo fihim mulimu abaddu kanu yusalluna maana twali tusalanga nabo mizikiti wayasumuna maana omwezi gwa Ramadhani nga basiba naffe wayasumuna maana omwezi gwa Ramadhani tubadde tuli nabo wayahujjuna maana Allah hijja tubadde tukola nabo ibada ne Allah basuddeyo muliro Allah tubalabe bakkiridde muliro Allah agenda bagamba tabaraka wa taala bimwogerako mbikakasa nti Allah agenda bagamba nti mugende bali babameka mallahu bihi alimun Allah yalimanya omuwendo gw'abakkiriza bali babameka abaliwo ku mulembe gwa Musa abaliwo ku mulembe gwa Ibrahim abaliwo ku mulembe gwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Allah yalimanya bali babameka Allah agenda bagamba bimwogerako mubikakasa bali namwe bagenda bagamba nti Allah waffe twali nabo kola omukwano ku musiraamu tagenda kwerabira mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala noonya gw'onoonya gw'owangaala naye nga musiraamu mu maaso ga Allah agenda kukuggya mu muliro lilmuminin an yahzan omukkiriza anakuwale walilfajirin bwaba mwonoonefu genda osanyuke Allah agenda bagamba nti mugende mu muliro mujjeyo buli yenna gwemulowooza nti mwali naye fayukhrijuna khalqan kathira abaddu bagenda genda muliro bajjeyo abantu abayitirivu bootomanyi muwendo guli wagumeka nange besimanyi kubanga nawe okimanyi nti mubantu bowangaala nabo mulimu abatali balungi abatagenda kusobola kusala olutindo luli bangi bangi bagenda kujibwayo kati bwepanga gwe kyofunyemu nti tugenda kujibwa mu muliro genda oyende genda oyende bwebanga kyotegedde nti tugenda kujibwa mu muliro genda obbe abasiraamu bagenda kujja eri Allah bamugambe nti rabbana Allah waffe kad akhrajna kulla man arafna Allah waffe tujjeyo buli yenna gwe tumanyi buli yenna gwe tumanyi Allah babuuze nti baweddeyo abaddu bo bwe bali bamanyi bagendaga nti Allah waffe baweddeyo baweddeyo tetulina gwe tuleseeyo Allah agenda bagamba irji'u muddeyo mu muliro litukhriju kulla man indahu mithqala dharratin min al-iman mugende mujjeyo buli kitonde kyonna kimulowooza nti kale kyayina mwakanyiikuuliko obukkiriza akanyiikuulika la ilaha illa Allah muhammadun rasulullah mugende mujjeyo ekitonde kyemumanyi nti kyayina la ilaha illa Allah muhammadun rasulullah kyayina tawhid abaddu bagenda kugenda mu muliro bajjeyo buli gwe balowooza yenna nti yagamba nti la ilaha illa Allah muhammadun rasulullah in kuntu qa'il bwe mba wakwogera kigambo la qultu lilmuslimin nandigambye abakkiriza nti alzimu shahada mukakasa shahada yamwe abali mu Ramadhan abazi mu Ramadhan alzimu shahada wahdharu shirk mwewale shirk mwewale kyebayita shirk mwewale amasabu mwewale irizi mwenna abaze masiri mwewale irizi abasiraamu bangi bali mu Ramadhan nga irizi bazirina bwoba oyina irizi ofudde la ilaha illa Allah muhammadun rasulullah abaddu bagenda kujja bagambe Allah nti Allah rabbuna Allah waffe ma tarakna fi narik mu muliro gwe tetuleseeyo muntu yenna okujjako nga yastahiquha nga gugwaniro guyingira na bonna babadde bayinamuka shahada nga bashahada bonna Allah waffe tubajje muliro owekitiibwa Allah waffe mukwano gwaffe Allah agenda kuyimirira agambe nti kituufu shafaati lmalaika bamalaika bawolereza be bawolereza
kubanga Allah yagamba subhanahu wa ta'ala nti ba malaika bwe mulaba la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada lahum wa hum min khashyatihim mushfiqun suratul anbiya Allah yagamba ba malaika tabayinza kola chindu chona Allah cha tabala gidde wa la yashfa'un tabagenda kuoleleza mtu yenna illa liman irtada lahum okujaka bukaba ina shahada bamalaika ba Allah gena gamat shafa'atil malaika bamalaika ba wolereza abantu bayingidde jana wa shafa'atil anbiya naba nabbi ba wolereza abawe babayingize jana kubanga abantu bagenda gende riba nabbi babwe babagame kya bage mutuwolereze keri Allah obusungu bwa Allah bususse banabbi buli omwe agenda kuwolereza group ye ngane Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wafe kwali agenda kuimiria gamet Allah ummati ummati Allah gurupu yanga jiingize jana chafaga mambaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba sallallahu alaihi wasallam nti kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba gurupu yanga yonna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam egenda kuingira jana illa man aba okujaka aligana yekanga ganyi kuingira jana yekanga yagani shafa'ati al-anbiya banabbi bawolereza bawolereza Hey, Allah gambe wa shafa'atil mu'minun nabakiriza bawolereza bawolereza mbayingize jana la hawla wala quwwata illa billah ngane Allah kakasa akiriza nti mujana tuwasiga muliyo tuwasiga deyo chitonde chikakati wako huingira muliyo kuingira jana Allah genda gamati baqitu ana nze Allah kabwejungira nze sigadde okora ogwange الله تيغام سبحانه وتعالى وربكم الغفور ذو الرحمة الله ينني نكساسرة الرحمن ينني نكويت مرين الرحمن الرحيم ينني نكساسرة كتيناينة agenda kujaga meti bakitu ana nange ninokoro ogwange nabiyaga meti fayakbid qabdata finnar agenda kuata agenda kwato gutundu tundu mu bantu abaina la ilaha illa Allah akwate nechibatu che sharif ekibatu che chitibwa agenda kwata muliro bwati akwate yo Allah subhanahu wa ta'ala nechibatu che chenkana wa chenkana wa bwoba yagalo chitegere chibatu cha Allah faqra qawl Allah soma chigamba cha Allah chigamba tu wama qadaru Allah haqqa qadri ayazu zilibiri mkulane Allah yagamba tu wal ardu jami'an qabudatu yawma alqiyama wasamawatu matuwiyatu biyamini Allah yagamba tabaraku ta'ala bwoba yagalo chitegere chibatu cha Allah yagamba tu wal ardu jami'an insiyunna neguru yako asaba amaguru wa musanfu qabudatu yawma alqiyama Allah genda biku atamukono gwe wasamawatu matuwiyatu biyamini agenda biku atamukono gumwe guti ogwa dio subhanallah agenda kunso mukono gwe nyini akwate muliro ajaye bitonde nabi agama tifakadi saru fahman bali baba mazo kufuka bisiriza Allah akwate muliro bwati abijeyo chitegeza annaha khalqan kathira chitegeza annaha khalqan kathira chitegeza tibagenda kubaba yitirivu nyo uyizo kubanga oliberamu bobanga oli muno ndifugenda osanyu kujja kuva muliro bobanga oli mukiriza na kuwala omanyeti ogenda kuyigira omuliro bobanga oli mukiriza Allah genda bate kawali nabi agama tfayulqihim fi nahrin Allah genda basura mu mazzi mu mugga yuqalu lahu nahrul haya yuqalu lahu nahrul haya omuli omugga ogwo guyitibwa omugga gw'obulamu Allah basule mumugogo fayambitun batandiko kumera bumeziwe batingabola bechimera bwechimera enyama yonemere kumubiri baddewo ngabwe babadde bwe bali malokudda bagenda kuva mumugogo nabiyagama tu fi a'naqihim bitaqa wa fi a'naqihim bitaqa bagenda kuva mumuliro ogwo ngabali na kadi mubulago bwabwe ngabola baba
bumugenda mwikolo nabateka bikadi mbulago bagenda kujanga baina kadi mbulago talahu rasulullah nabi watu byachogera alayhi salatu wassalam bagenda kujanga baina kadi mbulago ngazisoma zigamba haula yutaqa allah bebanu allah batadde subhanahu wa ta'ala kubajamuli litafrah gedo sanyuko genda kuingira mulio wenda kuingira jana kubanga amagezi g'omuntu gamuwa ngamugamba nti ndaba ngenda kuyingira jana ndaba muliro Allah agenda kunjijayo wallahi tegera omuntu ogenda okuyingira Allah bera kugamba nti la tubqi wala tathar lawahatu lil bashar alaiha 19 yagamba nti bwe kuba muntu nga kuyingidde mbwati la tubqi the very moment wokuyigiramu tegukuleka ko tegutosigalawo wala tazar lawahatu lil bashar nabi allah bayalagirakum suradala yagama tebagenda kubera muliro muli wahum fiha kalihun ngemi mwajino tebayina ko emi mwaji amanyo gali bweru wahum fiha kalihun qalu rabbana ghalabat alayna shiqawatuna wa kunna qauman dhalin bagenda gamba allah ntwali mu butufu twali bononefu kitukakaseko kuyingira muliro alhamdulillah gendo sanyuke ogenda guyingira kala mtu amagezi ke gamugama tezene bwendi yingira mu runakulumu ne bwali yingira mu runakulumu gendo kolo bwono ne fubo ogenda guyingira mu runakulumu qala allah allah yagama tu wa inna yawman inda rabbika ka alf sanatin mimma ta'udun gwezo balango runako olumu ewa allah rubali bwanga emyaka 10 alf sanatin emyaka 10 joloza te emyaka 10 je twakaita mu bwongo dulcha ali runako olumu abanna kubiri ze twakamala ku dunia kuno okuvetwa tani ko kubale emyaka jogendo kubala muliyo gwa allah subhanahu wa ta'ala litafrah gendo sanyuke oyingira muliyo gwa allah engiri osigarenga ugira dreads osigarenga ina french kati olo kubali muslimu wasibe mu abalan ebigambo bino kakaso biwulide gendo yende gendo be gendo ko ebyo bwana no fubyo ogenda kuyingira jena insha allah olo kubato ina la ilaha illa allah muhammadur rasulullah bwe bali mala ngabasigadde muliyo basigadde yo nabali mujana bajiyingidde Allah agenda kubuza omuliro nti oyina kyoyagala nkikuwe ojjudde Allah gamati yauma naqulu li jahannam hal imtala'at tugenda kubuza omuliro nga tumanyi ffenna tegujjudde kubanga gwe gwokyasigala takyaliwo hal imtala'ati muliro gwojjudde wataqulu hal min mazid ugenda kugamba Allah ta'ala liye nyongeza jo nyongera ko mpulira nkyayagala Allah agenda kuteeka ekigere kyekyo kitiibwa ku mumwa gw'omuliro agulinnyeko omuliro gumugambe nti qattun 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 Allah wange nzijudde abantu enkumi n'enkumi ziyingidde jana nabi yali ajogerako yagamba ti mawdia sautin fil janna khairun min adunya wama fiha omuntu alifuna akafa akenkana ng'embooko stick akenkana nga akati khairun min adunya wama fiha kaliba kasinga ebiri mu dunia byonna Museveni byayina ne bapapa byebalina byonna Allah yabifunza ng'omuntu alifuna akati bw'olifuna poloti 10 ku 10 oliwa wa bei bw'olifuna poloti yekana kana abiri kwa abiri oliwa wa bei mawdi sautin fil janna khairun min adunya wama fiha ebiri mu jana ejana erimu abantu we batyo Allah tabaraka wa ta'ala humbaka gamba alayhi salatu wassalam thumma yunadi almunadi oluvannyuma mukowooza agenda kukowoola baina aljannati wannar ng'ali wakati w'omuliro nejjana akowoola yagamba abantu b'omumuliro ya ahla nnar abanga abantu b'omumuliro nabbi agamba ti fayathra ibun bagenda kangabala nga balowooza waliyo eddoboozi erigenda obbayamba omukowooza agenda kukyukira ab'omujjana agambe nti ya ahla aljanna abanga abantu b'omujjana fayathra ibun nabbi agamba nabo bagenda kangabala banoonyeyo ekirala kye babagamba omukowooza agamba nabbi agamba alaihi salatu wassalam abantu bwe bali kangabala baliraba
omuntu ekitonde nga kirina endiga wansi, endiga kaps ekifaanana endiga. Dhalikumul maut, nga kwe bayita kufa. Abantu b'omujjana bakiraba bulungi era nga bakimanyi bulungi. Olwaleero tomanyi kye bayita kufa bwe kifaanana. Ab'omujjana bali babakitegedde kubanga kad dhaqul maut, kuba baliba okufa baakulaba dda. N'ab'omumuliro baliba okufa baakulaba dda. Yaghdabuuna alayhi, nga banyigidde kufa. Ekiriga bagenda kisala balangirire nti oyo kufa naye afudde. Allah alangirira agambe nti ya ahla nnar, abanga abantu b'omumuliro, khuludan fala maut, mubeereyo myaka na myaka temugenda kuddamu kufa. Wa ya ahla aljanna, nammwe ab'omujjana, khuludan fala maut, nammwe temugenda kufa. Buli omu abeere gy'abadde, fafrah ayuha almujrim, sanyuka gw'omwonoonefu nti ogenda kuyingira ejjana. Wahzan ayuha almu'min bi'amalik, naawe omukkiriza nakuwala ku mirimu gy'oyina nti tegiyinza okuba tegikuyingiza jjana. Fi kulli yawmin wa hiinin taziidu al'amal, nga buli kaseera oyongerako emirimu, buli kaseera oyongerako emirimu okusobola okuyingira ejjana Allah subhanahu wa ta'ala. Saluwa kitibwa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga Allah begamba ti inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والبدعة والمبتدعة والمشركين. اللهم إنا نسألك الهدى. اللهم إنا نسألك الهدى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ولسانا ذاكرا والعينا صادقا وشفاء من كل داء وتوبة قبل الموت يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما نعلم إنك على وما لم نعلم إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل يا رب العالمين. اللهم اغفر إخواننا الذين شهدوا لك بالوحدانية والنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وفانهم واكرم نزلهم ووسِّع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأقم الصلاة. اللهم أكبر.